أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبعد atendezebwa Allah subhanahu wa ta'ala wekitiibwa atuwangaliza nga atuwangaliza mu ddiini yaffe y'obusiraamu. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atuwangaliza ku busiraamu bwaffe era atwongere takwa mu mitima gyaffe era atwewazise amazambi amanene n'amatono, atutaase n'ebizibu by'ensi eno n'enkwe z'abaana Adamu ne fitina n'amalogo na buli kimu kyonna. Olwaleero tutunuulira essuula gye bayita suratul Falaq oba emanyibwa qul a'udhu bi rabbil falaq. Essuula eyo eri mu Qur'an era abantu abasinga obungi ffenna tugimanyi, naye oba oliawo tuyinza okuba nga tugimanyi mu nsoma oba ne mu kugiwulira, naye nga tuyinza okuba nga amakulu gaayo oluusi tetugassaako nnyo mu lowoozo. Kyenvudde njagadde tugitunuulire, tusinziire okwo buli muntu osobole okunyweza enzikirizayo ate n'okubeera nti oteeka ebirozo biri Mukama Katonda w'ekisa. Eno ensi gye tutambuliramu ejjudde ebizibu bingi, ensi ejjudde amalogo n'abalogo. Baaliwo mirembe egyasooka na kati bwe bali abalogo badde basikiragana busikiraganyi, naye eddiini y'obusiraamu bwe yajja Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa ekyokukola n'atuyigiriza ng'atandika ddala ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ssuula eyo gye twogeddeko, nga yessuula omuntu gy'ayinza okuddinga n'essuula endala Allah n'abeera ng'amutaasa amalogo n'abalogo. N'olw'ensonga eyo tugitwale nti kikulu nnyo. Omukkiriza waalibadde nga buli lunaku osoma essuula eyo emirundi egisukka mu 3, naddala mu biseera byo by'okumakya nga tonnava waka, oba n'oyongezaako nekola bi rabbi nnaasi. Essuula ezo bbiri baziyita al-ma'udhatayn, essuula omuntu asoma nga yeekingiriza obubi bw'abantu, obubi bw'eddogo, obubi bwa buli kimu. Omukkiriza wenna tewaleebasenga kiro n'oba nga tosoma essuula ezo, kubanga abalogo bakola eddogo balikola emisana, naye okusinga abangi abasinga bonna balikola kiro. Tolaba nti waali badde ng'ogenda okwebaka, waali funye ng'akadde n'osoma essuula ezo at least buli emirundi 3 n'osomerako eddwaazi eddala n'olyoka weebaka, oba bw'oba ng'ova wakaawo n'osoma essuula ezo Falaq n'Ennaasi, naye ng'oleeta enniya eya Allah okutaasa ababi n'obubi bwabwe. Essuula eyo egaa nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti qul gamba a'udhu neekingiriza bi rabbil falaq, ne Mukama Katonda omulezi w'ekiseera ky'okumakya. Ekiseera ky'okumakya oba obudde nga busaasaana, abalogo nabo bakolerawo nnyo eddogo lyabwe. Abafuyi b'emmiini bazifuwa nnyo ng'obudde busaasaana mu ngeri y'okubeera nti shaitani zituukiriza ebigendererwa byabwe. Kati ekiseera ekyokumakya akifuga ye Allah subhanahu wa ta'ala. Kyova omugamba nti qul a'udhu bi rabbil falaq, neekingiriza ne Allah antaasa obubi obuli mu kiseera kino ekyokumakya. Abalogo bonna bakolera ebyabwe. Min sharri ma khalaq, nga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala antaase obubi bw'ebitonde bye bye yatonda. Nga nsaba Allah antaase obubi bw'ebitonde bye, min sharri ma khalaq, nsaba Allah antaase obubi bw'ebitonde bye yatonda. Buli kitonde mu nsi muno kirina obubi bwakyo, tokirowooza bulowooza, naye buli kitonde kirina obubi bwakyo. Embwa erina obubi bwayo, nga yakulumye ng'erina rabies oyinza obutawona. Ente ogirya ewooma, naye erina obubi bwayo bwesobola okutuusaako, nga yakutomedde eyinza okukumenya. Enkoko ogirya, naye naye abagimanyi bagamba nti naye erina shari yaayo,
esobola okukubojja n'ofuna obuzibu. Buli kitonde Allah kye yatonda kirina obubi bwakyo. Kati kyova oweekingiriza mu ssuula eyo noga nti min sharri ma khalaq, Allah nkusaba ontaase buli bibwakiri bwa buli kitonde kye watonda. Abamu bayinza okulowooza mu kumusota bwokka tugwe bulina obubisha byabwo, oba embwa oba empologoma oba engo, naye n'omuntu yennyini kitonde ekirina obubi bwakyo. Buli lwogamba nti Allah nkusaba ontaase obubi bwa buli kitonde, min sharri ma khalaq, nkusaba ontaase obubi bwa buli kitonde kye watonda, oba otaddemu abantu, otaddemu amajini, otaddemu ebisolo n'ebinyonyi. Ebitonde buli ekiyitibwa ekitonde kyonna oba okitaddemu nga weegalira Allah subhanahu wa ta'ala akutaase obubi bwakyo oba sharri yakyo. Tulaba nti essuula eyo nkulu nnyo okubeera nti owanjagira Allah akutaase obubi bwa buli kitonde. Buli kitonde kirina obuzibu bwakyo. Togayaalanga kusaba Allah nga weekingiriza n'ezo essuula noga nti kul a'udhu bi rabbil falaq, ayi Allah omulezi w'ekiseera ky'okumakya, kusaba ontaase obubi buli mukiseera ekyo ekyokumakya, ontaase n'obubi bwa buli kitonde kye watonda. Buli kitonde kirina sharri yakyo, buli kitonde kisobola okutuusaako obulabe, naye Allah akusaasira busaasizi. Bameka abatomeddwa ente ne balemala, bameka abatomedde ente ne zibakuulamu amaaso, naye nga tekisolo ky'olina okuwangala nakyo, kisolo ky'olina okulya. Bameka abatomeddwa endiga ne zibatta, baga nti endiga yamutomera teyaddamu, naye ng'endiga kisolo ekiriibwa. Kati buli lw'osoma essuula eyo ng'osaba Allah akutaasa obubi bwa buli kitonde, Allah ajja kukutaasa. Weewogome gy'ali omusabe nti min sharri ma khalaq, Allah nkusaba ontaasa obubi bwa buli kitonde kye watonda. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, era Allah nkusaba ontaase obubi obuli mu kizikiza bwe kiba nga kikutte. Allah nkusaba ontaase obubi obuli mu kizikiza bwe kiba nga kikutte. Ani atamanyi bubi buli mu kizikiza? Obudde oluziba, enzikiza n'enkwata, abalogo mwe bakolera ebyabwe, abasazi mwe bakolera ebyabwe, abatemu mwe bakolera ebyabwe, kubanga omuntu ensonyi ziba zimuweddeko ng'ekiro kikutte, ayiya butya bwakutuusaako obubiibu. Abantu bonna abatemu, obutemu babukola kiro ng'enzikiza ekutte, banaaba ensonyi ng'alaba teri amulaba, naye nga ffe bakwiza okugaza nti Allah jalla jalaaluhu amulaba era amumanyi nti gundi yagenda okukola kino. Kyova ogamba nti ya Allah nkusaba ontaase obubi bw'okizikiza idha waqaba, bwe kiba nga ekizikiza kikutte kirina sharri yakyo. Obubi obuli mu kizikiza bundi nnyo. Abantu bonna abakozi b'ebikolobero babikola mu nzikiza, kasita obudde bukwata bwebba, omutemu ng'ajja, omufubi w'emmini ng'afuuwa ng'alamiza byayagala, omulogo ng'ajja kunawo ng'asimba eddagala, buli mubi yenna obudde obw'ekiro mwakolera gasiyawe. Kyova olusoma essuula eyo buli lunaku ng'osaba Allah subhanahu wa ta'ala akuseeko olukomera, akutaase obubi obuli mu kiro nga kikutte. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, Allah akusaba ontaase obubi obuli mu kiro bwe kiba nga kikutte. Wa min sharri naffathati fil uqad, Allah ekigambo kyakusatu osaba Allah kukingiriza. Wa min sharri naffathati fil uqad, Allah nkusaba ontaase obubi bw'eddogo erifundikibwa mu bifundikwa ne balifuuyirafuuyiramu obulusu nga balaamiriza. Buli mulogo yenna aloga alaamiriza, tewali mulogo aloganga oba buli mulogo yenna aloga alaamiriza. Zino shaitaani ze zakozesa ne zituukiriza ekyo kyaba alaamiriza. Kati buli lwekingiriza naye Allah oyinza oba nga mu kiseera w'osomedde essuula eyo ng'omulogo abadde atyo alina waatudde alaamiriza, njagala abe kino, aboneebone, awangale bubi, akolebwa. Wa min sharri naffaathati fil uqad, Allah nkusaba ontaase obubi obw'eddogo efuwemu lifundikiddwa mu bifundikwa, eddogo erifuuyiddwako obulusulusu mu ngeri y'okulaamiriza. Tewali mulogo atalaamiriza. Ate okulaamiriza kwe kuteeka mu nkola buli kyaba alaamiriza ng'alagira shaitaani ze zibeere nga zikutuusaako obulabo.
kyova omwekingiriza noga nti Allah nkusaba ontaase eddogo efuwemu eddogo erifundikula ku bifundikwa n'okulamirizibwa kwalyo okuleme kunkwata. Ge makulu amaanyi goyinza okutegeera nti olina okwekingiriza obubi obuli mu ddogo ly'abantu kuba buli muntu takwagaliza bulungi. Otambula mu nsi naye nga buli wojja ekigere shaitaani weekiza ate nga shaitaani zikusindikirwa abantu b'owangala nabo nga tebaagala obeere nabutebenkevu bonna wabula okulaba nga buli kaseera obeera mu buzibu. Kyova olwana okulaba nti weekingiriza ne Allah subhanahu wa ta'ala akuteekako olukomera akutaase obubi bw'abalogo bonna bwe babateekateeka okutuusaako. Tuli ku Suratul Falaq mbajjukiza amakulu ag'okumpi agagirimu nti essuula gy'osoma nga weekingiriza obutone n'eddogo lyabwe. Ne tugenda ku kigambo ekirala wa min sharri hasidin idha hasada. Wa min sharri hasidin idha hasada. Allah nkusaba ontaase omukozi w'ensaalo. Allah nkusaba ontaase obuli mu mukozi w'ensaalo bw'abanga asaaliddwa. Omuntu yenna kino ate ayo aya ogiraba nti ate egatta biri byonna nti omuntu okubeera omulogo amala kufuna nsaalwa ku muntu kasita amusaalibwa n'afuna ensaalwa, gundi afunye kino nali saagala akifune, gundi aliwo ati naye saagala akolebwa ati. Bw'afuna ensaalwa n'alyoka akola ebikolwa eby'obulogo. Ky'osaba Allah tuwa min sharri hasidin idha hasada. Allah nkusaba ontaase obubi omukozi w'ensaalwa bw'abanga asaaliddwa bw'abanga nkwatibwa ensaalwa. Ntusaba ontaase obubi bw'omukozi w'ensaalwa. Abaddu ba Allah balungi twegendereze toteekanga nsaalwa ku muntu gw'otaatonda. Allah subhanahu wa ta'ala tulina okubeera nti buli muntu omusaba eyawooli gwe kyotalina naawe ate asobola okukuwoluza ekisinga ekyoli obanga tobitaddemu nsaba na fitina. Beera nga weekingiriza abantu abakozi obubi. Eyo essuula ogiraba nti ssuula naye edduwa gyoteekeddwa okwekuumanga nayo nga buli kaseera owanjagira Allah subhanahu wa ta'ala akutaasa abalogo n'eddogo lyabwe, akutaasa abakozi b'ensaalo n'ensaala zaabwe. Abaana ba jjajjaffe Adamu alayhi salatu wassalamu ekyabatuusa okuttingana yali nsaalo. Yabatuusa ku ekyo ne batuuka okuttingana. Ensala tojja kukoma, ojja kugenda mpaka ila yawmi ddiini, naye nga bw'omukkiriza olina okubeerawo nga buli kaseera osaba Allah subhanahu wa ta'ala akutaase ensaalwa gwe kennyini, ate akutaase n'abakozi baayo baleme okubeera nti bakutuusaako obubi bwabwe. Abantu balina ebikolobero bingi. Ensaalo asobola obutagikuteekako naye n'agiteeka mu baana b'ozaala. N'abaana bwe bw'obanga osaba abaana bo nabo basabire obateeke mu ddwaazo. Omuntu oluusi bwakulemererwa akyuka nadda mu baana n'obeeraawo ng'abaana ababo be batawasa naye nga si babisi si balalo emitwe miramu bakola naye nga tebawasa. Tawangala na mukazi, abaana bo batafumbirwa, tebawangala na basajja. Olinga yakujjako ensolo n'agizza mu baana n'abakolako ebikolobero. Abalogo abamu eddogo erimu teriruma, omuntu asobola okukuloga naye nga talina bwakuluma, naye ng'eddogo likutambulirako buli wantu wonna nga bw'olowooza olw'okuba olya n'okkuta n'otuuyana olowooza toli muloge, naye nga eddogo likutambulirako naye olw'okuba terikuluma. Kubanga lyeddogo eriruma lyangu lyakujjanjaba, omanya nti okugulu kintu kinsibye mu kugulu n'ogiwa ejjanjaba eyo ne livaawo. Naye eddogo eritaluma lyeryo eddogo eriyingirira omuntu ne limusensera n'agenda nga limukyusa obwongo ng'omuntu yali ategeera atandise okutegeera ku anga endala naye nga teyeyambudde engoye nga waali, naye nga buli kyakola tekitambula, nga buli kyakola nga si munafu, ayagala nnyo okukola atetenkanya naye nga buli kyakola tekitambula, ng'eddogo eryamuterekebwako ligenda limuyingirira naye liyinza okututaasa eddogo. Kwe kubeera nga twekwata ku Allah subhanahu wa ta'ala ne weeyambisa ezo essuula ezikuyigirizibwa okubeera nti weetangira nazo. Essuula ezo ntono, buli muntu yenna omusiraamu asomyeko zatandikirako. Bw'obanga omanyi Suratul Falaq nyiikirira eyo naye ng'ogisoma emirundi egy'ensuusulo, emirundi 3, emirundi 5, emirundi 7, emirundi 9,
naye ng'enniya yo Allah kutaasa obubi obuli mu bantu n'ebintu byabwe obuli mu balogo bakozi b'ensaalo beera nga weefaako nnyo ng'ate ofane ku zadde lyo weeyambe oyambe n'abaana bo atakwagala gwasobola okukulemererwa ekibi nakizza ku baana bo abaana bo ne babeeranga mu nsi be batunuulirwa ng'ekitagasa ne mu famire bwe bava nga batunuulirwa nga batalina mugaso kubanga tebalina kibayinza kuyamba mu famire wadde okuwa amagezi wadde okuwayo akasente kuba bwe batu be bali naye nga byabatuusibwako okutuusibwa abantu abatakagaliza bulungi mu nsi muno naye nga olowooza bati abaana bange naawe omuzadde n'obeeko n'okukyawa abaana naye ng'oluusi abaana ekibaliko kyabakolebwa bukolebwa ng'oli yayagala kukikola ggwe n'asalawo n'akiyisa mu baana weesabire ng'omuzadde abaana bo nabo basabire buli kaseera abaana bateeke mu dduwa buli weesabye tubeerabira zaddeyo gwe tulaba abalongoofu abatukulembera Iburahimu alayhi salatu wassalaamu yeesabira edduwa naye n'asabira n'ezzadde lye lyonna ezzadde lye lyonna Iburahimu alayhi salatu yalisabira naye gwe newoozinga wekka mu kasonda neweesabira wekka ng'ate oliko emirandira abo abaana musaayigo ate baana bo bennyini boolina okufaako olwaneko olabe nti bafuna obutebenkevu naye ebyo byonna biva mu kugayaala n'obuteetegereza bigambo bino ebyasibwa mu Qur'an weebuuze Allah subhanahu wa ta'ala okussaamu essuula ennamba ng'akugamba kwekingiriza ddogo ly'abalogo ekyo tekyonkumala kukakasa nti abalogo mu nsi mwe bali nga ne Allah bakakasa nti webali kikumala omaze okukakasa nti abalogo webali ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillahi kullihim asinga ebitonde bya Allah byonna birungi era bajjanga Jibril janamuga nti oyo aleese eddogo oyo eddogo alitadde wano buli kimu kyonna beera ng'olowooza nnyo ku bulamu bwo weesabire osabire n'ezzadde lyo kubanga wootali ng'ovuddewo abaana bagenda okudda mu makamu bagenda okudda mu kifo kyo kati bano bahalifa bo abagenda okusikira okudda mu ofudde bw'obanga tubafuddeeko ng'okyali amanana bakwatibwa ekisa gwe babazaala Allah yayisiza ku ggwe n'obaleeta mu duniya naye buli lweweesabira nabo basabire tonyiiga bunyinzi kubagobereza bigambo bibi kubanga olulimi lw'omuzadde ebbanga lyamala nga alukozeseza bulungi eri omwana giba mikisa eri omwana olulimi lw'omuzadde ebbanga lyamala nga alukozeseza bubi eri omwana kuba kubonaabona kwa mwana kale tulina okubeerawo nga tuli basaasizi eri abaana betuzaala bw'omala okwesabira osuula eno giyigiriza omwana wo abaana obatuuza bagenda nti bannange ffe tuli basiraamu tetujja kugenda mu masabo tetujja kweraguza mu kino ekyo naye baana bange Qur'an eno mugiraba Allah yagituwa ng'obayigiriza nga basoma nga beesomera ng'omwana mwana kito tata yaŋŋamba maama yaŋŋamba sivanga waka nga simaze kusoma ssuula zino essuula ezo al-ma'udhatayn ssuula za kwekingiriza bulabe bw'abantu na bikolobero byabwe tulowooze nnyo ku nsi eno n'okulowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala yassa Qur'an n'akugamba nate Qur'an ddagala kati bwobanga tofuddeeyo gwe kulowooza ku ekyo tubaki Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an yagiyita ddagala ne weegayaalirira please nyiikirira ku ssuula ez'ebbiri ku surati Falaq n'Ennaasi nga buli lunaku zisome ng'ogenda okuva waka zisome ng'ogenda okwebaka zifuuke adhikaar nga buli kaseera naye nga n'enniya okakasa siku ebintu innama al-a'maalu bin-niyyaat buli kintu kyonna okifunamu lwakuleeta nniya buli kintu ibaada yonna yoyagala okufunamu olina kuleeta nniya n'olw'ensonga eyo manya nti mu nsi mulimu ababi abatanjagaliza bulungi obooza okuseeko ekiro okusala ku salaatul layl weesembese essuula ezo ozisome naye ng'oleesa nniya nti Allah nkusaba onkingirize ebibi byonna ebiri mu ssuula byewateekamu abantu balina okubintuusaako essuula emulimu okwekingiriza obudde bw'ekiseera ky'okumakya abalogo abakola eddogo mu kiseera ky'okumakya mulimu okwekingiriza obubi bwa buli kitonde Allah akutaasa obubi bwa buli kitonde mulimu okwekingiriza obubi obuli mu kiro nga kikutte Allah akutaasa abakozi b'ebikolwa by'ekiro nga kibadde kikutte n'okwekingiriza abakozi b'ensaalwa nga babadde bakusaaliddwa obutakutuusaako nsaalwa zaabwe olina okunyweza essuula eyo essuula ezo zombiriri
okubeera nti oziddiŋŋana. Essula ezo zitaasa abalogo, zitaasa amajini amabi, zitaasa shayatini, zitaasa obubi bw'ebitonde, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatonda ebitonde, buli kitonde n'akiwa obubi bwakyo. Tuveeyo nnyo okulaba tetuziisaako maaso, tuziddiŋŋanenga nga tonnaba kulowooza kugenda mu masabo. Sooka olowooze kino eddiini y'obusiraamu kigera Allah kye yakuwa, onyweze ekyo, ojja kulaba nga embeera zigenze zikyuka. N'abaana bo babanga tebamanyi ssomero bayite, wakiri obasomerenga, bwobanga z'omanyi obasomere Qur'an, obasabire emikisa mu nsi. Naye abazadde abamu omwana amusindika mu masabo, baana bange mwetambulireko, baana bange mwetambulireko. Omuzadde gwo osooka okuyita abaana bo batuuze, obakwateko omutwe. Omwana omusomere essula oba omusomedde 3, omugende tigenda Mungu akusaasira akutaasa ebizibu by'ensi. Togenda wala nnyo ng'omuzadde eddwayo omuzadde mu maaso ga Allah, Allah ajamukula. Naye omwana buli kaseera ajja n'akukaabira, maama kino ganzi mwana gwe wantama, banno bonna bakoze bokuzana bafunyenyeko wabaaki. Tonenya bunenya, sabira omwana wo, kubanga ekyatuuse kubanga kyatuuka ku ye, kubanga ebyamamumu byatukwese mubanda batatwagala bingi. Netusenga Allah tukulaga bwati oyinza okuzirika, naye tunyiikire okwesabira. Tukozese essula ezo zijja kututaasa amalogo, zijja kututaasa obubi bw'abantu okusinga okugenda mu masabo. Beebaziza okundaba n'okumpuliriza. Salaamu ala al-mursaliin walhamdulillah.